Mwebale kwe kumira ku Ugandan lifestyle amanya nzise gaba muri shidi. 0 msamzire 9 mukaga 4 5 2 kusala mugejjo uwegala kujja ku lukuto lokka mikono jokka uita kwe namba na watawanyizibwa obulado bwa ausas. Abasajja basindikanja ke itakwe namba obulambo obuterere bulungi nnyo. Bitalo dala. Waliwo obubenje bubiri obwagudde ku luguudo olw'ebbombo. Olwo olugenda ne luyitamu Luweero n'akasongola paka eyo Gulu. Kati akabenje kaaguddewo ku ssaawa 3:05 z'ekiro. Nonno kabadde awo ku luguudo olw'eggulu, yes, olwo Luweero olwo olutuukira ddala eggulu. Kati kaakati we kaatuukiddewo kabadde mu district ey'e Luweero ku kyalo Lukomera. Kati ku kyalo Lukomera emmotoka kanta UBJ 3:56 enono yabadde etisse ennyaanya yasobodde okubanga etomeregana ne bus ya baby coach eranga UBG 2:15 eno yabadde eva Gulu eranga ekomawo wano mu kibuga ekikulu Kampala. Eno yabadde egenda saidi ze ya Arua eranga bwe kugambye nge kubyeko ennyaanya mpitirivu. Kati driver ne conductor aba bus bo basobodde okubanga bava mu bulamu bw'ensi tebalutonze eranga driver yategerekeseko nga Yusuf Kasaija bambi nava mu bulamu bw'ensi eno ne conductor naye nasobola okubanga mwattu afa obanga afiirawo. Kati kineeno omusango gwateereddwa ku driver owa kanta ono kigambibwa okuba nti yabadde avuga emmotoka eno ng'asumagira nga n'otulo tumuluma. Kati wakati mu kuvuga endiima yavudde ku maapu oba yasiimuuse n'asumagira mu kusumagira nava mu layini gye yabadde ateekeddwa okuvugirako ate n'ayingira mu layini owabadde wafubutuka bbaasi. Waneeno ndowooza yagenze okuddamu ttigiira ng'ayambalaganye ne bbaasi eno. Kibi nnyo, kibi ddala. Kati kaakati omu kubasi matuse mu kabenje kaneeno Ben Girenga yabadde ono nga aliranye omugoba wa bbaasi eno agamba ne mu bbaasi yemu nga mulimu anko we yasobodde okubanga amuyita n'amugamba jangu otulene emabega sobole okubanga twegeyageyamu obanga tunyumyamu era n'avaawo nadda emabega. Waiseewo eddakiika 15 bbaasi eno netomeregana ne kanta tulaba nti anko we Katonda mwe yayitidde n'amutaasa kuba singa yasigaddewo kitegeeza naye yali badde embuyaga ezikunta oba ezikaza engoye. Kati nonno nnyini nnyaanya nga womanyi nti abantu bakompulayininga abantu banyolwa olw'okuba nti nno bafiiriddwako abantu baabwe ye yanyoleddwa nnyo okuba nti nno ennyaanya ze ezisoba mu bukadde 10 zasobodde okubanga zitokomoka mu kabenje akakaguddewo. Yagambye nti nno buli nnyaanya oba bokisi y'ennyaanya ebalirwamu 3.5 kati bwe zibanga zayonoonese nga n'emmotoka eweddewo mu butuufu agamba nti nakoze loosi y'amaanyi era ali mu nnaku mpitirivu ye kati akaabira kasente kuba ye mulamu naye ate bano bba abalala bo bakaabira obulamu bw'abantu baabwe kuba kati baafuddewo. Kati omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Savannah Region amanyikiddwa nga Yisa Semwogerere yagaseeko n'agamba nti nno
bakenda kufuba okulaba nga banyweza ebyokwerinda naddala ebyo ebyoku nguudo. Omuntu yenna alina ka stove g'emmotoka n'osukka speed gye balina okukomako, awo ogojja kubeera okwatibwa. Opakinga bali bali bakubeerawo ekibaluwa ate era n'obitebya. Olina okubeera ne driving permit, olina okuba nga emmotoka yasasula omusolo, olina okuba nga emmotoka yo wagikola bulungi service, wipers na buli kimu kikolera ddala bulungi nnyo, ate nga teri kuyisiza makoona na kuyisiza w'otateekeddwa kubanga oyisa oba oyisiza. Bwatyo bye badde ebigambo bye. Ate akabenje akalala, mwattu kabaddewo mu bitundu byeyo e Nakasongola. Nakasongola, e bus eya kampuni eya Link, enono nga UBF 947W. Yasobodde okubanga etomeregana ne Prado UAP 952T. Nono wano abasabaze abawedde ddala 15 basobodde okubanga bagendera ku bisago by'amaanyi. Naye kyazze kitya nti omwami ono eyabadde avuga emmotoka ya Prado yabadde ali mu kuvuga endiima era waneeno n'agezaako okwagala okuyisa emmotoka endala. Mu kwagala okuyisa emmotoka endala, mwattu maaso gye yasangidde bus eno, era mu kugisanga owa bus yatidde nnyo n'ayagala ataase obulamu bw'ono omwami kwegamba n'agiwugula. Mu kugezaako okugiwugula ate bwatyo n'agirindugula ennume y'ekigo ne zambalagana, era bwe batyo abantu 15 ne balabika okubanga bagendedde ku bisago eby'amaanyi. Era abalala abasimatuseewo baalabiddwako nga bibasobedde. Ng'omanyi okuba nti obadde ova gy'ova ng'oyolekera Kampala n'obanga entambula yo egootanya oba esiraanye oba bufunye akabenje nga muli mu bitundu eby'e Nakasongola, ng'omanyi kilomita eziri wawo okutuuka e Kampala zisoba mu 125 bwe zityo, ogifuna oba osiraanye ate ebya ddala. Kati ono eyabadde ava e Kampala ng'ayolekera eyo watategerekese mwattu ye. Kati wano wenneebuuliza, omuntu osobola okuba nga ovuga ndiima olw'okuba nga oyagala kutuuka mangu, naye wa traffic wakuyimiriza, ekyamazima obeerawo okumala eddakiika 2. Naye ezo eddakiika 2 bw'oba ovuga sipiidi 6-5 zikumala okutambulako kilomita ne wezibeera 10. Naye kati bakuyimiriza, obudde bonabona bw'okozesezza okudduka, obukozesezza ne era still totuuse mu budde nga bw'okyagala, oluusi obulamu bwe obufiiriddwa. So ekintu ekyo nze ndowooza twalibadde tulina okikyusaamu. Kati ku luguudo olwo lwennyini lwennyini nti osanga omuntu ovuga ndiima ova Gulu oba Nakasongola oba Luweero oyolekera kibuga Kampala, naye manya ogenda kutuuka e Kawempe ku 5 e Matugga oba wa osanga ejjaamu. Ebbanga ly'ogenda okumala mwoyo jjaamu ne weziba eddakiika 10 ne bw'oba ovuga sipiidi 6 oba kale kinene nnyo 8 oba 7 still era oba ajja tuuka ku budde bwe bumu, ogenda kulinnya sipiidi 10-12 n'okugenda waggulu, era omalirize ng'otuuse oli mu jjaamu olinze, ng'omuntu gwe walese eri avuga sipiidi 5-6 ojja kubeera ng'oli waneeno ng'emmotoka ye ya 10 emabega, naye nga ye atuuse bulungi. Ng'oluusi osanze aba trafiki bakubye ekipapula ky'olina osasulira, bakoze kiro na kiro na kiri, ebintu bye ndowooza nti mu butuufu bibeera bituddiza ddala emabega. So twewale ebintu ng'ebyo, twewale ebintu bwe bityo, tusobole okuba nga tutaasa ssente zaffe n'obulamu bwaffe ate n'okutaasa obulamu bw'abalala. Kubanga osobola okukola akabenje n'ofa, naye ate abalala mwattu nabo bose babeera bantu b'abantu, abamu babeera ne famire zaabwe nga famire yonna etunuulidde ye. So kati tukonsidalinga ekyo tusobole okubanga tugoberera amateeka ku luguudo n'ebirala. Nze Segawa Mulishidi, mwebale kulaba kusa n'okugoberera.